Amannya gange nze Ssekamanya. Kamanya. Amanya ennimi ez'enjawulo. Kaakano nina olugero lwe njagala okubasomera. Nja basanyusa lubayigirize abaana n'abazzukulu basobole okuba nga bali lugoberera. Luli wakati wa Wakonkome ne Wakikere. Ate lugenda kuba nga luddibwamu nnimi ez'enjawulo ng'Olungereza, Oluswayiri, Olujamani n'olulimi Olufinishi, ssaako n'ennimi ennansi ng'Olunyankole, Olukiga, Olutoolo, Olusoga, Olukyoli. Tujja kugenda tweteekateeka mpolampola naye nga tetuneeyongerayo. Subscribinga oba wembera obukutu bwaffe osobole okwongera omulimu guno mu maaso. Wakonkome ne Wakikere. Edda ennyo waaliwo ab'obukwano babiri, yali Wakonkome ne Wakikere. Wakikere yawangaaliranga mu mazzi oluusi ku lukalu, oba olumu ko wansi ku ttaka. Ye Wakonkome yawangaaliranga mu miti emiwanvu, naye oluusi yakkirirangako ku ttaka. Wakonkome oluusi yakubangako olubiri w'ebigere mu bifo owabeera amazzi, atere yenywere ku mazzi. Oluusi yasomokanga ng'ayita ku bigoma oba ku mutindo kubanga tasobola kuwuga. Olugero olw'Oluganda lugamba nti Konkome bbiri nga lye linnannyini kigagi. Ne wabaawo n'olulala olugamba nti n'asirika amanya, ebikere babibikira kwa kyeya ne bikaaba ku bw'enkuba. Lumu Wakonkome yali agenzeeko ku kagga okunywa ku mazzi, kyava asisinkana Wakikere nga ali wansi w'ekigoma. Wakikere yali akoolobya oluyimba ng'ayimba bw'agamba, munywe munywe munywe, ekitegeeza nti mwenywere ku mazzi. Wakonkome kyava alingiza mu kigoma. Yalengera Wakikere ng'ali yasembera era ne bawayaamu. Olw'olwo omukwano gwatandikira awo ne bafuukira ddala banywanyi ddala. Ye Wakonkome yatambulirangako ko oluusi ku ttaka, naye ekyo ne Wakikere yakikolanga. Wakikere yakikolanga obudde obuweweevu obanga bwankuba, so nga ye Wakonkome yatambuliranga mu budde nga bwamusana pereketya. Wakikere embeera y'obudde ey'ettuntu emuyisiza ddala bubi, naye ate obudde obunnyogovu ye Wakonkome bumuyisiza ddala bubi. Kale ne wabaawo olugero olugamba nti tekiwoomera matama abiri. Amakulu ge gamu n'ag'olugero olw'Olungereza olugamba nti one man is fresh is another man is poison. Wakikere yeegombanga nnyo okubeera ku mikolo gamba nga embaga. Kale nga kakejje n'antaggwa ku mbaga. Ye neeyisa y'emu ne Wakonkome yali yeeyisangamu, naye nga kakejje n'antaggwa ku mbaga. Emikolo gamba nga ebijaguzo, ebikujjuko n'ebirala, kale ne baba nga bafaanaganya enneeyisa mu bulamu obwa bulijjo. Lumu Wakikere yategeka omukolo ogwali ogw'okujaguza emyaka 10 mu bufumbo. Yayita abagenyi okuva e Bule n'e yabaweereza obubaluwa obubayita mu butongole. Kale ne munywanyi we Wakikere yamutegeeza atere abeewo nkonto. Wakikere teyafaayo okweyazika bayimbi kubanga ba Wakikere bannabitone mu kulya mu ndagu. Ekifo waategekerwa omukolo
kyali mu nnyanja eri ebuziba kale nkuyita ku mugga obusomoka mugenda wali ebbinu n'okuwuga. Ekyomukisa omubi wa Konkome tamanyi kuwuga ebyokuwuga byamwesamba. Olwo olunaku lwennyini olw'ebbinu wa Konkome yayambala n'atonya mooli wammanga akamirwa bina. Bwe yatuuka ku lubalama lw'ennyanja wali ku omugga ogutandikira ogukoma, olw'okuba nti wa Konkome talina busobozi mu kuwuga, yasangawo abaaniriza abagenyi n'okuboolekeza ekifo wali omukolo bemwandiise bakashas. Naye olw'okuba nti yali tamanyi kuwuga, omukolo gwamusuba era yasaalirwa nnyo, yasobola kubeera ku mukolo. Kyali kyansaalwa nti teyasobola kubeera ku mukolo yadde. Wa Konkome yanenya nnyo Wakikere olw'obutamusobozesa kuba ku mukolo n'agumulyako. Wayita akabanga ka dimansi nga ziizo, Wa Konkome n'ategeka omukolo. Omukolo gwali kabaga ka mazaalibwa. Yategeka ebyokunywa n'ebyokulya nga n'ow'ennyini asena. Yapangisa abakubi b'ebivuga gamba nga engoma, ennanga, endongo, amadinda, firimbi n'ebirala ebivuga eby'enjawulo. Yaleeta abayimbi wamma lyali bbinu ddala. Omukolo gwategekebwa mu tti eddene waggulu, kale wamma nga balinga abali mu bwengula eri mu bbanga. Wakikere yeenaanika obwambalo bwe obw'olunaku olukulu, kwegamba bwemuma bulinga bw'ajjayo naawe n'okkiriza nti bwe bukyasinze. Yanyuma n'akatagga gy'oli nti nnigi. Wakikere yazinduka nnyo asobole okuyita mu kkubo ng'omusana tegunnabaaluuka. Wakikere yatuuka muti guli wansi ku mirandira, yasangawo abalamusa abagenyi n'okuboolekeza ow'okutuula. Ekyomukisa omubi Wakikere yali tasobola kuwalampa muti kutuuka ku bali abali ku mukolo. Yakiwulira muli nga asaaliddwa nnyo olw'okusubwa omukolo. Yanenya nnyo Wa Konkome okumulyako omukolo nga taliibwo. Waliwo olugero olugamba nti kyenkola bannange saagala bakinkole, ng'omubbi bamubbi. Kale okuva olwo ebitonde ebyo byakyawagana, era Wakikere ne Wa Konkome baasigala kufaananya mitwe na nsusu saako n'engeri gye bamukolamu amaaso. Nange awo we nalabira. Mwebale nnyo okungoberera, mugende mu maaso n'okuwembera omukutu gwaffe kye bayita subscribing.